Utalefu nkwaniriza nnyo ku Big Brother Uganda webale kubanga otrava amanya Big Bro Jamal osira bonchalo dali ku kamera tukwebaza ku subscribing. Neno olwaleero tusazeewo tukuleetereko mu ffumbiro ebintu ebikolebwa music gw'owulira n'oyagala music gw'owulira ow'obulamu naawe n'ogamba ye oluyimba luno ani alukola nyimba ezo zibaako ne we ziva wabaawo abaziwandiika wabaawo abazikola batula ku byuma ne bateekamu endongeye kusanyusa n'owulira nga naawe nga kyekyo tambula nange ojje olabe studio olwaleero tuzze wa Big Bawa Sabula Records Sabula Boss we tulino kawungezi kolunaku olwaleero kugambe kintu kimu nti gyekuumireko ojja kuba osobola okubanga omanya biki ebigenda mu maaso tuli ku reception kyobola abantu twakugambye nti leka tulanguzeeko ennyimba ze ziva oba mu ffumbiro katuliyite effumbiro ino Big Bawa Records tugenda kuleeta muntu no wabula omuntu ujja kumuleeta olulala ye kennyini asobole okubanga akumanya naye omanye wa waakolera music era ekifo ekyo omanye wekiri kubanga musajja wamanyi nnyo mu music industry ye Uganda era alina ebintu bingi nnyo byakoledde eggwanga okutwaliza wamu nga biri mu entertainment eno reception njagala kutwalako mu studio wennyini wa Big Bawa Records era tuli mu kuyingira bakulu omulabi waffe omulungi tuli mu kasenga akasookerwako ojja kunsonyiwa nti oluusi ebimu biyinza okuba nga tebirabika bulungi naye nga tugezaako kuba studio bwezityo bwe zibeera wano wennyini nti we tuli wano nti kisobola okuba nga kitwanguyira nga kisobola okuba nga kitukwataganyaako buli kimu wano omuyimbi wayimirira n'ayimba Big Bawa remember nti alina ebintu byakolako yasooka kuba Sound Cover Records nakuba oluyimba olwa Nakitende oluyitibwa Tosimuula actually Tosimuula ye yamukuba nti nga ajja mu mbeera eyo bwetyo nga Sound Cover Records nga ye nga bwe bamuyita oba nga bwe yeeyita oluvannyuma ennyo ne tuwulira nti rebrandinze yeeyita Sabula Records akawungezi kolunaku olwaleero we tuli nga tugezaako okukulaga engeri gy'akolamu ebintu bye era nga ye omuntu tusoose kukulaga kifo nakukulaga machines takozesa bintu binene nnyo by'amaanyi wabula abikozesa kyemmanyi kinno bya beeyimu era nga at least nga birina omutindo kyovolaba nti music avaayo sawa zino Big Bawa Records yaliko nti music avaayo wamaanyi nnyo asaanikidde eggwanga lyonna actually bwe twogerako ku Big Bawa tuba tutegeeza yo omusajja yakubidde Jose Chameleon engoma etabudde eggwanga Baliwa akubye ennyimba nnyingi akubye ennyimba eziwerako wabula ate mu nsonda ezesigika nti akyayongerera ddala okukubira ddala eŋŋoma era waliwo abayimbi bangi nnyo waliwo ebiri mu ffumbiro nga akyabifumba akozeeko ne Paraso oluyimba Jukira Paraso ne Lili Puzzle akozeeko yakolako ne Eddie Kenzo akozeeko ne Fie akozeeko n'abayimbi abawerako ddala Fikfa Maika akozeeko ne Fikfa Maika akozeeko ne King Saha yes akoze ne King Saha oluyimba enaku zino era luliwo baluyita Pressure so akoze ne Spice Diana kitegeeza nti musajja akutte ku bayimbi ab'amaanyi ate ennyimba projects ez'amaanyi wano no waakolera we wali Big Bawa Sabula Records eyali Sound Cover Records wabali nnyo webali eddala weeyongere okutusubscribinga weeyongere otwagala tukwebaza nnyo lw'ensonga ekintu kino ngenda kukikuteera ku mutindo ogusinga ate ogusooka naawe okyego